So it's not anything new. Njagala nyo bera nga nkola chi era muddeyo nga nashinana yakola yo wajisima ku mbuzi tukuba mukuludawo nolwensongeyo tusazeewo tuwe bannamwandu ekitiibwa ajati kulusumu tulina okuyiga okuwa valyu abakyala abo abaviibwako abaami ne besanga nga mwabaganda babaganda mwe babafudde mwesookamu abaana mangu ne mbadduse Kampala ne mbaddusa wa nemumaliriza nga namwandu mugambye akole ki agende embeera eyino kyuka abantu ne bategeera namwandu muntu wa buvunaanyizibwa si yaba akitaddewo kati bweneegatta ku ajati kulusumu ekyuli ne mugamba kati twegatte wamu tukole omulimu guno tutidde wano oyinza okukwata ku jambiya nga leto limwenye biragiro byonna byonna byadda kwai komandi wano kino ino initiative si ya kufamili mu eno nze isima njagala nnyo bera committed ku kintu kyenkola ki kyendiko so muve mbana abantu bemumanyi date no simanyi endabibwamu eri waggulu simanyi wattabu nze siri wattabu mu maaso ga Allah siri waki ne mu maaso ga bannayuganda siri wattabu ndi wattabu eyo nga nsanze ba minister naye bannayuganda siri wattabu ndi muntu wa bulijjo era nekwatiddemu nkeddewo obwedda nze njitema njikoze ki njipaaki nze njagala kulaba nga buli muntu afunako essanyu ku ki ku mutima mwe mwamanyira gaba mukene n'ogendewo omuntu n'omuwa mukene si kye tuliko mukene twamulyalya dda amanyi kati mwabamawulire mu papa onoonya okunsuuza akayanzi kange njogera ebitajja nize dokita soka tugenderawo ndi kati yedokita ki dokita kulusumu nabunya ichuli so ebyokulya tusoke tulinde mutamutu papia siri muvubuka nga keizi nti nfunemu mangu newaane keizi wabayaga lulumya wako webatu bangu wanaenze sina gwe nnumya bintu bya mpola wangi omuntu yenna agoba nnamwandu ng'afiiriddwa ate bbawe n'omwongera obulumi tujja basalira amagezi naye tegagenda bamalungi naye tubagamba meantime mweddeko ebintu bya duniya obireka kuno osindikiriza namwandu oli kuvubuka gukulu taata we afudde obadde oli eyo ku nnyanja n'okomawo simanyi vva muno okiwulira namwandu muntu ate abeera mu mbeera etuuka ku buli muntu by the way namwandu alinga mulema buli muntu yenna oli kontenda wofuuka omuki kati na buli muntu yenna osobola ofuuka ki namwandu it's just time bulijjo oli mukinjaji nkugambye ewaffe nze asale ntenze kane kuzana nze nga ku sande ndya nkoko kubanga wabaawo maama liita eyampise maama meega nze mbasalira so teki omusiraamu yenna tekirina buzibu bwonneraba muli muno occupational hazards kambe ne kakusala naye tetubifaako owaye tusuubira aki endala meka ezaki okwongerako ku lusumu leka naawe nga ku dokita ate nga teka nyagala ndete namugga atunda obunzaali leka eyekwetoswala kubeera mu maka ga ku lusumu nswala ki kati abeeremu yekka ababbi bamusange owadde otya kati sanyu linaakunyumirwa bamutemudde alina ofuna omukuumi ku ki ku gate owe engabo naye kati oyo atafuna mwana nga watugamba kumwasuza mutya ku lusumu ogenda mukola ate agambye anoonya kisaawe ky'abaana oba anoonya keya anoonya keya omwana ayina ate wangi muto naye ali myaka egisalawo egyo gyayina gisalawo nga gyasalawo okuseeka seeka yali muto abaana baabano wangi ebya sipiidi byammwe amaanyi agatadde nnyo mu kusoma kulaba bulamu bwa welfare z'abannamwandu abaana aba pregnant mothers abato mulinde ekirabo kyengenda omumuwa weekiri si mwe mukwata ekirabo weekiri ekyayidi mwe ate ffe tulina kye tusigaza akazi abalungi batwala buli kimu ne wekiba kyapa kyekootunga nzenzekka ebyo si byange bebuze balabadaba nze neegulira
Ah. Mudi mnyo lakwa eat. Mbaniriza ko mwena bachala bitendo. Mwebale kwestula ne mujja. Tuchimanyi bulungi nnyo mu bulamu mutambulira. Buli muntu yetaaga support ya munne. Muli bachala bakabi, muli batendo, mwaleta amazadde ku nsi, mwalabirira ku baana b'abantu. Nenge sawa zina abantu abo batukola ki? Batuvaako. Wabula temuli mweka. Waliwo ebizibu bye tusanga mu nsi nga tebigula ssente. Tebiriikaani, tebiriikaani. Buli muntu ku nsi eno obeera oli kontenda w'okufuuka omulema oba nnamwandu oba ssemwandu. N'olw'ensonga eyo twayise mu Dr. Kulusu Muzaata ne foundation ya Sheikh Muzaata gy'akulembera. Era nga we mulaba bwe twakola ku bakyala abafuna embuto nga baana bato mu COVID awedde. Twasalawo tuyitemu era n'abakyala bannamwandu. Tukutuuse kakatona ako ke tusobola. Ajja tukuluzu mukasobodde okunoonya. Akakutuuseeko. Kyandibadde kirungi n'omukubirako ku ki? Omukyala ono yeeyongeredde ddala okulaba ng'afaayo okuva olunaku lwe yaviibwako omwami we. Embeera gye muyitamu naye agimanyi. Era akaseera kaba kazibu nnyo ng'ofeesinze ab'enganda. Bamanyi okulondamu abaana ne bakujja ku ttaka oba mu nnyumba mw'obadde ebbanga n'omwagalwawo. Kintu kino no kirina okukoma. Era ng'okukirwanyisa tulina kwongera kulaga nti nnamwandu muntu w'amaanyi nakazadde waaki? Nakazadde waaki? Kale n'olw'ensonga eyo obudde tulina butono nnyo tetugenda kumenya kuleta poliisi ajja tyakomyewo ŋŋenda twala obudde butono nnyo nsabe chairman w'ekitundu ajje ayogereko gye tuli oluvannyuma tujja genda ku n'abakyala atendeeta omulungi w'abangi ajja atyani.